mwanyina ffe we yafudde yiga mwanyoko bakwogeredde nina olina mwandu gwalisinkanyeko kuyiga nzeyoko nampaku sente nenyimba muchachi era nga abananga abadde mani nazoyo abadde ne omutima ogwagala ennyo abayimbi era abadde ngaatwaniriza abayimbi ab'enjawulo muchachi netugenda Katiba yaba agamba nti no yakuzaalamu omwana bakijja kuki? Njagaza olumu ate nga nze siri mukazi ali bwentu. Kafeera bwe yafa era baagamba chance ya mwana. Kyokka nga kale amule emirembe nandibadde seegera lwakuba omubuuzisa kino kizibu. Kafeero yali tamaa banjagaziza bangi abalamu n'abafu supachaja ya akyaliwo namulamu mu kifo kye mwaligenze ne mulumba supachaja ne mumubuuza amazima naye mwagamba chansi simanyi ali ku lisiti eya supachaja supachaja simukwatanga nako wadde mu ngalo agamba bwe wazaala omwana nti wamuzaala muwizo wuyo gundi gurabita omutuju kati bannange abantu abanga birayiba be bankwatirako okugulu omuntu noveri noyogera munne ekigambo ngeyamukwatirakoabantu bensino ebyawizo bo bagamba bituufu omwana wawizo omuntu wazaala ate nati lwaki mumbuuza nti ate wakuba wawizo yabatabula lwaki mwe mutugabira abaana lwaki babakusibako abasajja mutugabira abaana ne lwaki babakusibako mwanyinazo nze simanyi ndowooza mulimu abwalana ampala nange mpala neeyiye te ng'oluyimba luli lwe wayimba ayagala kundibya kyogamba onoonya ekyanoonya omwami wo yan naye ateera siri toli mufumbo ate obaana obazaala mwana naye ateera sino